Nyenyenyeza nga mukadde akabina akanyenyeze nkakase abakadde tudda buto. Ekyo nakiyimba nga ye Allah amanyi tikijja kutuukirira. Bino kumanya nti nzize niyate nga bamanyi kikye nkola ne kyenjagala okukola. Nzize kwesimbawo ku kyabakadde. Eyo posti eyakatandikibwawo mpya ttuko. Ne nzize nesimbyewo ngambe tikangende nfuke eddoboozi ly'abaki ly'abakadde kubanga ngende mukadde mu paliamenti. Naye emyaka gy'abakadde wagituuseemu mami? Kibuuzo ekyo kinyiye nno kuba buli omu kyambuuza. Kakati nangu mkazi omukulu nganzo okwesimbawo nga nategedde dda tiyebaagala okuva ku myaka nkaaga n'okulinnya waggulu. Obuvumu wabujjawo obukkiriza nti oli mukadde abakazi nga tebakkiriza kukaddiwa. Abakazi tebaagala kaddiwa ng'okaddiwa bubi. Buba okaddiwa bubi toyagala kyogerako. Naye nze nkaddiye bulungi. Allah ansaasidde nampa oba nampa omukisa ogwo okuba nti nkaddiwa mpola. Nkadi wa mpula niye te chiri munda. Tiri achimanyi kugema mwemula wa chiri kunguru. Niye chiri munda magumba ganuma urusi. Sichi ya duka aga we narinziruka. Mkwe simba wakuno ya fuse binu ya bayimbi nti wabudeo mgano nawe we simbi wa bayimbi we simbi yomu. Chikula wakukuba dokita. Dokita angauli dokita na yenga atemu yimbi. Jibali baloya. Ngaloya na yate inga muyimbi. Na hefe luwachi batu gama ndi kwetu yimba tetusola kula chintu chilala. Ni chilala ukwe simba ukuno. Nze nandibade nesimba uda kuchaba chala. Nchijamu. Ngampa gida bachala. Nganda bidida bachala. Ngamba demu vina bia bachala. Kwa gamba nechivina change chenyini. Bachita women at work. Na ye tebiali tebi mkwa takunga sili mpolitics. Kino chankizo. Nze ngandi independent. Echinde se ngandi independent. Kulaba nti buli mukadda nesiga. Nga wabada nesiga. Tijaga ni mama faba taliba nupu, tunakola tutia. No, nze wakade tebuliko kala. Ubu mazuka diwa. In case wangude, ogenze mpali ya kuangula. Abakade, ogenda kuangula. Nyenda kuangula. Abakade neba kuamba feno mumuziki. Otuko zootia. Nenye nyeza nga mukada, kabina kanye nyeze nkakase. Abakade tudda buto. Echo nakiyimba, nga ye Allah amanyi. Tichijia kutuukirira ngenda kunyenya ne bwendi bankadde ngenda kunenya akabina kangi olide sio chabawo katate wendete dolu yimba ndikadde wanawe ngatete sinda manya posti obirabe ebintu byange bifa bwebyeteekawo bine ebintu katonda abirimu nze ntambula naye abirimu mu mwaka bwe batubana leta posti ngowezeze myaka nkaga lwakite yakireta bifo. Ndiwa chita chile seri. Na ye miaka nkago pojiweza nga posteja. Kati yimbe nyimba zino. Ugenda kadi wana abantuvo. Olide. Kati buwemanga nenye nyizanga mukadde. No mukadde ye nasubulo kwenyenya. Nze byange byonna bili mukatunda. So posteja no weze. Are you going to use it as a retirement plan? Or are you looking for a retirement plan? Buwemanga nkoze bulungi emyaka gino etaano. Kwa siri ku retirement. Ndi kukozi. Njagala neyongereyo nsobola okuba nti maliza kyemaliza abazeeyi bange batuule. Nini bwe mankozeeko emyaka etaano, njagala bana abagenda okweza emyaka gyange abatandika enkaaga basangewo kyenkoze ki kyentambuzizza ki kyengenda okutambuza. Njagala abazeeyi bafune omukisa okuba nti buli we balaga baba recognizinga nti oyo omuzeeyi mulekaayi kule ki ayitewo tekikyaliwo kubanga bavubuka mmwe ebiseera bino mugamba ogira bugizibu oti amuzeeyi vaayo ebyammwe byagwako naye mugamulabaddemu mu bintu bya fanti anti kakati laba yono oyina kumala kuyiga temukyatuula ku byoto kuwuliriza bazeeyi kikyeboogera mulowooza omuzeeyi afuuse musiro omuzeeyi gyakoma okukaddiwa gy'okoma okuba omugezi nze nkyerabiddeko gyenkoma okukaddiwa gyenkoma okuba omugezi n'okuyiga olidde kati njagala bideyo nga bwe byali abazeeyi mubawulirize
abazeyi babenga bwaba atambula omulaba nti oyo muzeyi yitawo maama yitawo taata omuzeyi ayina okuba nti muddwaliro ayambibwa ebyo nange ndabikola kukuba mbadde malwaliro ku fistula manyi buli kiri muddwaliro lya Uganda nze gw'olaba nkimanyi kati njagala kumanya nti omuzeyi wange ajja kudda wali nange kenyini njja kudda wali sijja kukuba nkokola nabavubuka tuli mu layini n'olwo mbeeyo ngeyaze n'ekifuba ate nzirayo neki n'ekisago kwegamba kyekyo kye ŋŋenda okulwanirira sijja kulimba bazeeyi ti ŋŋenda bazimbira nze gw'omulaba sijja kulimba bazeeyi ninja batwala ewa gundi njja batwala ewaani no sijja kikola njja kukola ebiriwo kati kubanga gavumenti eyina ebintu naye bibulamu.